Ekikangabwa kyagudde mu Uganda naddala mu kibuga Kampala oluvannyuma lw'omuwala omuto bambi okubeera nga yafunye obuvune okubeera nti yakubiddwa amasasi, amasasi aga rabba gaamukubiddwa mu kamwa era n'avaamu amannyo gonna ne gayiika ku ttaka. Ekikolwa kino kyabaddewo kitya? Kyabaddewo oluvannyuma lw'okubeera nti maama w'omwana ono yabadde akutte muwala we batambula mu kibuga mu Kampala nga omanyi ng'otambula bulijjo mu kibuga Kampala, embeera ye ya bulijjo mutambula ne muwala we ali mu kumuzza ku ssomero. Then mu kiseera ekyo we yatuukidde wabaddewo aba KCCA nga bagezaako okubeera nga bagumbulula abatembeeyi bano ab'oku kkubo mpozzi n'abasuubuzi bano ab'oku kkubo bano batera okubeera nga bakwata. Mbadde ntwala omwana wange ku ssomero kati aba KCCA ne bajja nga bawamba bano abatembeeyi abagirira ku kkubo nga bali kubuwamba bintu byabwe. Oyinza okulaba amasasi gatandika okuba buli omu ng'adduka nange ne nziruka n'omwana wange. Mbadde mutwala ku ssomero. Essasi ne likuba omwana wange mu kamwa nange bankubye. Omwana nze maama nze taata. School fees mbadde nnoonya bunoonya. Nze maama nze taata kati naye bankubye omukono kati ngenda kukolera ki omwana? Omwana wange adde mu senior six agenda kukola senior six. Mbadde sinamuza kusoma nga sirina ssente nsonda obusente bw'ekikazi kyokka bwe nfunye ssente musindike ku ssomero ate batukubye masasi. Naawe omukono guuguno bagukubye akakongovule n'omwana wange bamukubye amannyo gonna gawedde nze ngenda kukola ntya nsaba buyambi munyambe. Ekikolwa kino kyatuusewo oluvannyuma lw'okubeera nti aba KCCA babadde bagezaako okugumbulula abantu bano abakolera ku nguudo nga bagezaako okubeera nga babakwata era nga babadde bakikozedde ekikwekweto nga bateesezza ne poliisi, poliisi ebeere ng'esobola okubeera ng'ejja okubeera ng'ekola ki ng'ebayambako. So mu kavuvuŋŋano ako bambi omukyala ono gye yavudde ne muwala we nabo ne babeera nga abali mu mbeera eyo kugamba ng'ekizibu ekiyinza okusanga mu kibuga nti wabadde kubanga ebintu bino tubirabye nnyo omuntu ayinza okuba bambi yagenderedde ekirala mu kibuga agenda okulaba ng'ate bambi waliwo okwekalakaasa kati naye n'akubeeramu ng'alinga naye yazze okwekalakaasa poliisi n'emutwala bw'etyo nebeera nga ate naye emuyisa nga bano abazze okwekalakaasiza ebyaddala. So kakati poliisi mu kubeera nga yabadde egezaako okubeera nga egumbulula abantu bano abadde bagezaako okulwanyisa aba KCCA, ekyakoleddwa kyabadde nti poliisi bwe yabadde egezaako okubeera nga ebagumbulula yakubye amasasi mu bbanga era nekuba n'agamu nga gakuba dayirekiti gekuba direct ge gano aga rabba kwegamba ge bakuba ne litatta muntu naye nga terisobola okukukosa n'okukutuusaako obuvune obw'amaanyi. So amasasi gano bwe gakubiddwa eky'omukisa omubi bambi essasi erimu lyagenze ne likuba omwana ono, omwana omuto, omwana omuto nga omanyi omwana asoma myaka 16, myaka 17, siniya ya 6, mukitegeera mune nga ligenda likuba omwana ku mumwa. Bwe lyamukubye omumwa nga bw'omanyi nti libeera lijja ne foosi y'amaanyi okugenda okugira bwe bati nga amannyo gonna gayiise ku ttaka. Mwana muwala oyo bambi mu buto bwe nga bwe mumulengera essaawa zino ali mulago ku kitanda naye we twogerera talina mannyo mu kamwa, ali mu kupookya n'ebiwundu nga bw'okiwulira era bambi nga bwe muwulidde maama we ng'ayogera mukazi wattu nga bw'omanyi bambi obusente bw'ekikazi omwana agenda ku ssomero ajjukira gwe mwaka gwagenda okutuuliramu ebibuuzo baamugobye tanadda ku ssomero mukazi wattu nagezako n'anoonya obusente bw'ekikazi nga bwe omuwulidde ayogera bambi n'abufuna bwe yabufunye ate bagezeko okubeera nga bagenda ku ssomero ate ne bagwa mu bantu abeekalakaasa ate nga KCCA ne poliisi bali mu kukuba masasi nga bagakuba mu bantu. Laba bwe gatuukidde ku mukazi wattu. Mpozzi ate era ne maama w'omwana era nga mulabye mu vidiyo ng'agezaako okubeera nga addusa omwana we bamusitudde bamutwala. Yabadde mukazi wattu talina buvune bwonna naye era naye mu kavuvuŋŋano ako mukazi wattu omukono guugwo gwalugenze era naye agamba nti nange ne bankuba. So bambi embeera eno bw'eti eremesa abantu ebyokukola, eremesa abantu embeera ebakyaye abantu abamu olw'embeera yonna ebeerawo. Kakati tunulira mukazi bambi amaze okufuna obusente bwe atwala omwana we ku ssomero, omwana bamukubye essasi amannyo gayiise, omukazi naye afunye obuzibu emikono gimenyese, osanga n'obusente bwe yabadde nabo bambi nga bagenda ku ssomero nga nazo baazikoze ki baazibbye zaagenze. Kubanga omwana nga adda ku ssomero abeera n'ebintu by'addayo nabyo, nabyo bibyo nabyo tebikyaliwo byakoze ki byagenze. So omukazi wattu agezaako bambi okubeera ng'alaajana abeere ng'ayambibwa. Lwaki naye mu muntu ng'ono abeera alaajana ng'ate gavumenti mu kiseera kino yamutuusizzaako obuvune. Kubanga gavumenti yamutuusizako obuvune, lwaki gavumenti temukwata nejjanjaba omuntu oyo, oluvannyuma ate ne bamusasulira ne ssente ez'okusoma n'okubeera nga bamulabirira okutuuka lw'anaakola ki, lw'anaatereera? Kubanga obuzibu si bwa mukyalo ono yazze mu kibuga kino, ekibuga kya Bannayuganda, era Bannayuganda babadde bagenda ku mirimu gyabwe. Okwekalakaasa kuno ne kubeerawo oba okulwana mu kibuga ne kubeerawo nga KCCA yalagaanye n'abapoliisi, abapoliisi ne bakuba omwana ono amasasi mu kamwa. Kati obuzibu bubeera bwani? So bambi embeera eyo eriwo. Bwobanga osobola okubeera nga abantu bano bamanyi, oba nga osobola okubanoonyaako, bambi osobola okubeera nomba nga omukyalo ono osobola okubeera nga omuyambako. Jjukira single mother, omanyi obulamu single mother bwasobola okuyitamu okubeera nga alabirira abaana bo atali omu, batali babiri, n'okubeera nga amuweera okutuuka mu kibiina ekya siniya ey'omukaaga. So bambi mukyala, mukazi wattu alaajana, era asembyeyo ng'ayogera ekigambo nti asaba kumuyambako. Mu nsi muno mulimu abantu abasobola okuyamba. Oba ng'osobola okuyamba omukyala ng'afaananako ng'oyo mu mbeera gy'omulaba gy'atuuseemu, gy'ayiseemu, single mother ali mu bulumi, muwala we ali mu bulumi, ali mu kutya, tamanyi oba muwala we anadda n'engulu mu kubeera nti anaatereera, oba osobola okumuyambako, Katonda yekka yasobola okubeera ng'akola ki, ng'akuddizaawo. Naye ekituufu ekiti, Uganda weetuuse ennaku zino, abantu abakwata emmundu balina bannaye okweddako. Abantu bangi battibwa mu mbeera bweti, amasasi ne gavuga amasasi.